Essaati wagifunadde? Kanoni. Kanoni. Mukivulu kya Basudde. Ejjali yodde. Lwasembayo mulaba. Ojambala bulidde. Yezi yoke Essaati joina. Banayi kankweyo sente ogula endala. Kwato gulayo Essaati endala. Ogigatte kweyo. Obadde naye emyaka abiri mu. Egisoba mu abiri. Kuno gwogirina. Ekivulu baali bakiyita atya byendabye. Nga kiriko mbalire kateteeyi. Ekivulu baali bakiyita byendabye. Wakirabawa? Kinoni. Kinoni. Kinoni we Masaka. Emyaka abiri mugumu. Essaati ogikumi emyaka abiri mugumu. Sijoka tekyaliwo lwafa. Segeze ogikumi emyaka nga abiri mu etaano. Bakuyitani? Bakuyitani? Nze mekaire. Katongole. Kakrongole. Ndiwe bulema. Basi.